Ba mikwano mugamba mtugula mbugamba chika student mule bulungi. Let me hope everyone is fine. Ngenda kuogera ku nsonga satu. Ezigenda okulaga. And you're going to be successful. Don't olwaleero oyinza okuba tokiraba. Naye gye bujja maaso ojja kukiraba. Ngenda kwogera ku nsonga zino. Bw'oba wali oyiseeko mu mbeera eno. Mulimu abaali bagiyiseemu olwaleero bali very successful. Mulimu abali mu kugiyitamu. Ntegerekesa bulungi. Yeeno ensonga gye ngenda okuba nga njogerako. Bw'ofuna ebintu bino wammanga, njagala ompulirize bulungi. Mmanya nti Katonda ali mu kugezesa. Baneeyo Katonda gy'ali. Some of you mwatuuka like okwerabira nti Katonda mweyo Katonda gy'ali. Bw'ofuna ebintu wano wammanga, weekube mutima. Omanye nti Mukama ali mu kugezesa. But one day one time, I'm going to be successful. Ensonga esooka. Egwe. Nga weegomba nnyo abantu abalina ssente. Naye nga gwe tozirina. Ate ng'oyita mu bugubi okufuna ekyokulya. Okufuna w'osula. Naye ng'olaba abantu bo oba abakusemberedde oba abafamire ssente bazifuna mu bwangu ddala nnyo. Gwe n'otuuka ekiseera n'ogamba naye nze ndibeerako obulungi nga bannanga abalala. Ansi eri nti ye. Ensonga ey'okubiri. Okuba nga bakusuubiza naye nga tebakuwa. Oba mu famire, oba mu mikwano, oba omuntu walala wonna. Nga gwe waba oluwa. Olw'embeera gy'oli muntu oli mwavu. Obadde okimanyi nti ku nsi kuno tewaliyo mwavu. Do you know that? Oba nedda. Nga gwe obeera awo oli nakugamba Flavia ngenda kuwaayo emitwalo etaano. Amazima ga Katonda mu ggulu. Emitwalo etaano egyo ne gimulema okuleeta. Katonda tannakwerabira. Katonda ali mu kulaga abantu b'obeera nabo. Katonda ali mu kugamba nti londamu mu bantu b'olina. Oba baaluganda, oba baamikwano. Sosolamu abo abasobola okubeerawo mu bulamu bwo. Okitegedde bulungi? Enamba like ensonga eddako. Gwe okubeera awo. Ng'oli mu mbeera mbi. Naye ng'owalanibwa gw'oba mugagga oba mwavu. Ekyo si kisiraani. Still God akyakugamba nti abantu bangi bagenda kuwalana. Abantu bangi bagenda kuyisaamu amaaso. Abantu bangi bagenda kuyita omulogo olw'embeera gy'olimu. But ku end bagenda kupraisinga. They will praise you. Okitegeera bulungi? Bannange obwavu si kufa. Buli lw'obeera mu mbeera ekunyigiriza eyakutonda alina kyakulaga. Buli lw'obeera nga like you feel like waliwo omuntu ajja mu inbox yange nanga Flavia njagala kweteeka muguwa njagala kwetta. Katonda akyakutestinga akyakulaga ensi bw'etambula. Okitegeera? Mu abo b'osuubira we waba nga tewabaddewo muntu n'omu astandinze naawe mu mbeera eyo gy'olimu. Katonda akulaga nti abantu bano tebabeerangako banno. Naye gye bujja maaso bagenda kwefula okulaba nti bannoobo. Kati basosole mu banno b'olina okubeera nabo. Ntegerekese bulungi. Obwavu tebeeranga ku nsobi ya muntu.
okubeera obubi tebeerangako nsobi ya muntu, okuwalanibwa tebangako nsobi ya muntu. Ng'oyagala kungamba tolabangako muntu nga mu myaka ena emabega baali bannaku ekisemberayo ddala, ng'olwaleero be bagagga be bagamba nti omugagga wa wali. Bannange omusajja oyo yali munaku naye ng'olwaleero mugagga. Ng'oyagala kungamba tolabangako muntu eyali omugagga ng'olwaleero munaku nnyo. So mulimu ebintu ng'olina okwezzaamu essuubi. Katonda ali mu kutesita, ng'ali mu kukugezesa kulaba nti osobola okubeera mu mbeera eyo oba nedda. Funa okukkiriza mu mutima nti eyo embeera gy'olimu ogenda kugivaamu. Funa okukkiriza mu mutima nti Katonda eyakutonda yakutaddemu eyo embeera okukulaga nti yes, nkutaddemu eno embeera naye njagala ogisome, njagala ogirabe, njagala olaba abakwagala, njagala olaba abatakwagala. So embeera gy'olimu mw'ogenda okulonda abakwagala n'abatakwagala. Okitegedde bulungi? So tokeera ku makya n'ogamba nti nze ngenda kweteekamu omuguwa neetuge. Nfunye abantu bangi nga bangafa byampulira, amaanyi gampeddemu. Noonyeza sente zimbuze. Mpulira njagala kweggyawo. That is not the solution. Abantu mwerangiriddeko omwoyo gw'obwavu. N'owetunuuya n'olabira ddala ng'oli ku kisenge n'ogamba naye nze ndibeerako obulungi. Nze ndibeerako ng'abalala. Yes, ekyo ky'oli mu kwebuuza nze ndibeerako obulungi. Mu mutima gwo omutima omulala gukugamba yes, ogenda kubeera bulungi. Okitegeera? So temwemala munyu ssuubi. Nkuwadde examples ezigenda okulaga nti ogenda kubeera mugagga. So teweemala mu ssuubi. Embeera gy'olimu eyakutonda agimanyi. Embeera gy'olimu abakuyisaamu amaaso leka bagakuyiseemu. But one day one time ogenda kufuuka ow'okwogebwako. Nti gundi ono yali munaku ng'ayoza engoye ku kyalo, ng'atunda amenvu, simanyi atunda biki, naye ssaawa ya leero ng'ali mu kawundo yeevuga. Ogenda kwogebwako. Gundi yali munaku n'agenda mu Buwalabu n'akuuta ttooyi. Naye essaawa ya leero mugagga muvundu. Temweteeka ku mbeera. Temwerangirira ku mbeera ya bwavu. Nabagamba olulimi luno lutonze. Buli kintu ky'ofulumya mu kamwa ko. Because I've seen very many people bakusanya ebigambo byabwe. Nyinza ndibeera ne ssente. Nyinza ndibeera wetukkiriza nti ye. Leero toziina naye gamba nze nkya ngenda kubeera mugagga. Leero siina but tomorrow I'm going to be with money. Okitegeera? Today I don't have but tomorrow ngenda kubeera ne ssente. Okitegeera bulungi? Olwaleero siina mikwano. Kkiriza nti emikwano toyina kuba tegiina kye gikugasa. Olwaleero buli muntu ampalana, olwaleero buli muntu tanjagala, kikkirize. Tebakwagala yes. Bakuwala naye. Noonya solution engeri gy'ogenda okuvamu eyo embeera. Okitegeera? Ate bw'ozifuna londamu abo abaaliwo mu biseera biri ng'oli bubi. Bw'oba oteeka waggulu. Abataaliwo tobasembeza. Baleke babeere emabega, tambula n'abo ababeerawo mu biseera byo bibi. Mbeere bulungi, mbaagala nnyo, mweraba. Leero eyankwatidde kamera yabadde ki?